olaba waliwo akaseera ensi weekunafuyiza n'amaanyi go ne kyobadde owulira ekitiibwa sijja kiyita kitiibwa naye k'obadde olinamu confidence gy'obadde olina ensi n'ekkuba n'ekulowoozesa nti oli munafu toyina ky'oli ate waliwo abantu abo nga ye missoni yaabwe fada waliwo w'otuuka n'otuuka mu bantu nga waliwo akabondo k'abantu nga ekyabwe kyakulaga nti tolina ky'oli nga ye missoni yaabwe kukuteeka wansi n'obaako w'otuuse n'obaako akayumba k'ozimbye olinaga nti alina muganda we bweru gwagizimbira era bakulage nti you do not qualify sigwe n'obaako ka business k'okola ne bagamba nti sikake tolowooza nti byogerwa lwaki kigenderere nti waliwo abantu bw'olaba abantu baffe betulaba n'obalaba nga bamukuba bamubulizaayo tolowooza nti babikola mu butali bugenderevu kiba kigenderere kutunafuya abantu njagala kugamba gwampuliriza gwandaba waliwo abantu abeetegefu okukunafuya waliwo abantu abeetegefu okulaga nti tolina kyewaakoze waliwo abantu abeetegefu okulaga nti ebyo byokoze temuli waliwo abantu abeetegefu okulaga nti wadde bakulonze ku bwa kansala but you are nothing naye nga ye alaga nti tolina kyoli bw'okeera ku makya n'omugamba nti kyendi njagala okifuuke tasobola kyova olaba oli akeera ku makya naga nti alowooza alina ekyamanyi oba opiki twabuvugavuga dda n'ombuuza nti wakavuga wa onfuna oba opiki twakola ki twabuvugavuga dda olabye amaka g'omusajja kati omulalu ng'ava eri amugabe wa etalina kyali ali mu kyalo gundi waliwo omuntu akugamba ekigambo nga nawe olinga alabanga ekikutuukirako n'onafuwa naye kakati oyo abantu bangi babatadde mu depression abantu ababadde basituse nga baliko ebintu bye beekolera babasindise mu depression ate mu bugenderevu waliwo abantu ng'ekyamulema okufuna tayagala kulaba mulala akifuna era ng'abuuza nti gwe kino okituukako otya nga nze sikikoze eki nga nze sikituuseeko nakubalira ennaku olinaga nti abo muwe emyezi 3 onombuulira naawe n'okiraba nga myezi 3 ogenda atoliiwo n'okola embaga oli n'alangirira ng'embaga yo bwegenda okola ki it will end in tears bawe emyezi 4 n'ogamba wangi mwaka tegujja wera mujjanga ne munnoonyaako ate balina obumalirivu ku ekyo bamalirivu n'okusinga bw'okirowooza akiyingidde n'ogamba oba ddala tetuumaleeko naye njagala kugamba ekintu kimu ebigambo by'abantu abo bikuwe buvumu ate mu bulamu bw'ensi eno kibi nnyo okudduka nga tewali akugoba abantu abo wakati nga tolaba gw'okompiitinga nabo kompiitinga n'abo aba bagamba tebisoboka tebijja kusoboka tekiriwo muwadde ebbanga bwe riti ako akaduuka katandise kagenda gwaka akalwaliro kakoze simanya biki tewali muganda wange newe kiba kyetaaga kutambula nnyumba ku nnyumba okutembeeya ebintu bye wabula nga kyekigenda obbakakasa nti wajja omazeeko kikole kubanga bw'otakikola ogenda kutuukiriza ebigambo byabwe bakubeetinga abantu babeetinze obufumbo bwaffe bwe baba balagulako ebimu ne bibaawo baba batambuliraawo anti balagulako ebimu ne bibaawo bye balagula ne bibaawo bambi be bali be bagamba tebijja kusoboka nabo ne bakiwulira nga amazima tebisoboka era ne bitasoboka tulina okulwanyisa agantu ago agakazi ago agasajja ago buvunaanyizibwa bwaffe ogalwanyisa omulokole kyagamba nti fire byonna byakulangirirako bimuddire buli kyagamba ekigenda okusaanawo kisaanewo ewuwe bwe bibanga bimuweddeko ebirina okusaanawo nga gwe byakulangirirako bikyali wakiri bisaanewo mu generation z'abaana be oba ye ng'alaba okusaanawo kyekirungi kati kyembuuza bo babafunira mu tebalina abantu balina agatima agalogo abantu abasinga balowooza nti okuloga kwe kugenda mu ssabo nedda waliwo abantu be bayita abaagaaso
omwana ye ebijanjalo bagenda mukuba. Waliwo abantu be bayita abaagaaso. Agaaso gamanyi. Akulangirirako na linda ku kati nimala okumulaba omwana ono. Omuto oli otya? Biyise nnyo. Bagenda kukuba byammeka? Kati oyinako kati kwata zino. Kwata zino ogenda ogula ebirala. Ogatteko kubanga bayinza okukuba naye weegendereze bw'oba ovuga. Kale. Genda ogula ebirala ebyo bireke. Kale. Okiraba? Be bayita abaagaaso. Omuntu ajja ku bizinensi yo fada. Ne gugitunulamu ne gugipima bane mukomye okumala gasembeza agantu maduuka gammwe. Mugoba agantu mu bizinensi yammwe agantu galina ebiiso. Oguntu okuva lugajja ku mulimu gwo tewaddamu kutunda. Tomanyi gaaso. Ow'ekiiso kitunulamu butunuzi ffe twamulina. Ng'akeera kujabuza ati n'atunula ku dduuka bw'ati maama. Ati atunulamu abaakolima. Ogutima gutandika okukolima. Ogutima gutandika okukolima. Agatima. Gwe eddogo terikwetaagisa genda ku ndagu. Musaba waliwo abantu abatambula n'essabo lyabwe ku mutima. Ensaasi ze nga maaso. Gy'onyenyeza kyakacakaca anyeenya maaso. Kyayogerako ne kituukirira bw'akusanga toli mu malirivu akusaanyizzaawo. Waliwo abantu okanda kubuuza nti omuntu ono obufumbo bwakuba. Omusajja gwe bayanjudde wuwe. Nze mbabuulidde ku mutala guno nze ndudde wano. Mbalaba batijja naye emyaka egi ekinene gye mbawadde. Oyo nakaka edduuka n'akuvaako nadda ku bizinesi z'abantu. Eyo si ye. Mbalaba atijja n'aka bizinesi. Singa balina ekintu kye bali mu kusiga mu nsi. Buli mwana avaayo okukola oba mwana wa buwala oba wa bulenzi. Abo bazibaterekamu. Abo bwenga tebazikuterekamu. Bw'amanyi abazitereka gwenga togenda n'obagamba nti nange ndi mulungi muzinterekemu. Wamma kambabuulire bazibaterekamu. Weebaze Katonda nti otuuse ku levo omugagga gy'asobola okukwata akawumbi n'akakuteresa. Ekyo kyokka kyebalize Mukama. Emmotoka ze bavuga si zaabwe, bagenda bugenzi mu bondi. Okubanga osobola okugenda mu bondi y'omusajja n'akuwa emmotoka ya bukadde 200 n'ogivuga nga togiguze, ekyo kyebalize Mukama. Talina kaadi. Okubanga omusajja asobola okuwa emmotoka ye n'ogivuga n'atakuwa kaadi nga togisasudde, kale tugende n'ekyo Mukama weebale. Ezo bizinesi si zaabwe. Okubanga omusajja asobola okugamba nti gwe nga bwenkulabye muwala gwe, mukazi gwe, musajja gwe, bizinesi eno kangikuteekemu, gwajja ogiddukanya, ekyo kyokka kyebalize Katonda. Si zaabwe nabo. Abantu abo bamalamu amaanyi Mukama. N'otunuulira abantu, n'otunuulira omuntu obuza nayo nalina buzibu ki bannange. Agamba omuntu ekigambo gw'amanyi obulungi nti agenda kigamba. Bane balina akasajja, balina essabo. Bangamba ate ne mu bigambo ebyo mubamba transporter. Waliwo yagala kituuke ekigambo egundi. Ekigambo egundi wakigambire nnyo wakiziikire. Oyo kokimugambye? Ekyo kituuse. Muganda ye kankugulire. Tonafuwa. Kyekiruubirirwa kyabwe. Tobawa ssanyu kubanga kye balinze. Baakulangirirako nti ku kyeyo gy'ogenze tolina ky'ogenda kukungulayo. Wooviirayo obuggo ng'owooza kikuzitoweredde muganda wange. Ogenda tuukiriza ekiruubirirwa kyabwe. Bwe kiba kikwetaagisa kutambula kuva gundi bayitayo Jidda kutuuka Riyadi. Bwe kiba kikwetaagisa kuva Riyadi kutuuka Mekka kutambuza bigere nga gy'ogenda okugisanyu, muganda wange patikana naye nga tokomyewo waka nga toyinako. Olina abantu eno bakwogerera bagamba tolina kyojja kudda nakyo. Bakulinze nga mbaga ate bakulinze toweetisse. Bakulangirirako n'okulangirirako waliwo abagamba nti ojja kudda ng'ensi ogisiibuza bigere. Abantu n'ab'eŋŋanda omuli ne basenga ne bataata abato ne bakojja. N'ogamba omwana w'abandi nti yajja kuddira mu kibookisi.
kubanga ababo tebagenda naye gw'omanyi ensi gye tulwana nayo bannange ensi ng'ejjudde badde abantu tutuuka n'okusirika mwe temumanyi lwaki tusirika kubanga tuwulira ku bantu be tuwulirako ebintu bye batwogerako n'ogamba naye n'obusungu bw'alina namukola ki olaba gwanyiga ng'omuntu akoze ekintu ekyo tolina kye wali omukoledde ate olw'abo ababibakola ng'abimukoze yali amuliisizaako yali amunywesezaako baali batudde ku mmeeza y'emu ne badisikasinga bizinesi ogenda okuwulira gwe wadisikasinga naye yakuba okubulizaayo n'ogamba yandibadde omulala n'ataba ono nti nga y'oyo abantu muganange tebakyagenda mu masabo amasabo batambula nago ensaasi g'emaaso ensaasi gy'emimwa balagulira balina agaaso ffe twalina ng'abantu nga bw'omusanga mu kkubo ng'ogenda Kampala ogenda wiiki ejja togenda nankya baali basagwa nga bw'okyogedde nga bw'omusanga mu kkubo ng'ogenda Kampala olugendo lusazeemu togenda wiiki ejja togenda nkya genda wiiki ejja kibenga kiyitiddeko ddala kifiini kyekigambo ekituufu abantu tebalina bifiini abantu tebalina bipali bo bennyini bebifiini bo bennyini bebipali noyebaga nti sitaani tatumye Yesu tukiri nga yeye sitaani yennyini si mubaka wa sitaani naye nga yeye sitaani yeye nyini nga kyekipali naye lwaki okkiriza oba sitaani mu nsi yeye nyini nga kyekifiini gwe naye tebalokoka sitaani talokoka muganda nge tulina bagobya omuliro waliwo kayimba kensinga okwagala muyimbi yo nali mumukwata kabulokole weereza omuliro ku kiggwa kyo nja kakkubiramu muyimbi si mukadde nnyo naye bajjajjaffe misango gye baakola tokamanyi nja ngenda kakkubira omuyimbi engeri gy'okayimbye omuliro guzikiza na muliro weekyawe muganda nge bano abantu si bakukwasa kisa fungiza kyova olaba teweebakanga nga tosabidde bizinesi yo teweebakanga nga tosabidde bufumbo bwo teweebakanga nga tosabidde baana bo weebuuza lwaki abafumbo abaali bakolagana ebintu bitabuka buli kaseera twamala kufumbiriganwa bitabuka buli kaseera kumbe ku mbaga kwe mwajja eyakuwa ekirabo ekyali ekisabike bwekiti ne bwekiti kyekyaleeta obuzibu yogera ku kyebirabo abantu tebakyagaba birabo nze nina embaga kwe nali emabegaawo naye kaadi yali ekirambise bulungi temuleeta birabo temuleeta birabo omusajja ne bakyogera mu nsi n'agamba nti tewali kipya omukulu ono kimugenda muwa kyatalina mubireke yabayise mulire wamu munywere wamu full stop ebirabo ebyo byabanga bitya sooka ombuulye ku byebirabo basibamu n'empitambi waliko mikole basibamu n'empitambi mu birabo muganda wange muganda wange olina ebintu kati basobola kumaakinga nti kino ekirabo gundi ye yakimpa kati waliwo akakodyo ke bakola oba osobola okumaakinga naye balina akakodyo ke bakola era omuntu akulekeranga kirabo nziruka ngenda kimpeereyo tokikolanga kyebakola akikulekera naga obudde bunkutte naye banesimanyi nakimpeerayo ndowooza kati gwe omuntu alaba ekirabo kyewawaddeyo nga gagundi ye yakireeta ate tekuba namannya abantu abamu amalogo babatikka matikka ebanga njaga babatikka matikka ebitereke tebiba byabwe kimpeereyo n'afuuka kimpeereyo naye ddala omuntu bw'abonaabona omuntu afunamu ki abantu balina emitima bino ebintu byogera ng'ebyokusaaga naye abantu babi waliwo abaana abateroga nti mwami Lugonva abantu nga wabayiga kubanga ndi mukulu wammwe ensingi irabye neebaza Katonda nti mbaddeko mu kyalo ne mu kibuga neebaza Katonda nti mbaddeko mu kibira nembeerako ne mu mataala ntambudde ensingi irabye abantu balina obusungu
abamu bakusinga emyaka okuze bizibu. Musajja wo siyoyo. Bambi. Abamu bakusinga emyaka. Tukuze bizibu. Ebizibu by'obasinga byendabye. Kyolabye bingiko. Bamu tebannabiraba. Tebannabiraba mu mukyali mu lwali. Bw'ava ku university n'ofuna omulimu onyumya ki? Bakuyita walabye ekimagoba. Mwegendereza abantu. Tubagoba ku bantu. Just tubagamba nti mwegendereza abantu. Tolowooza nti olaba muntu kaaba nnyo kusinga nnamwandu. Olaba muntu kaaba nnyo kusinga bamulekwa. Tugamba kiki. Olaba muntu kwetala kusinga mugole. Tava gye bafumbira nokagundi omukolo nga ogwetisse nnyo okusinga bannannyini. Kambabuulire n'omukwano omungi mugwegendereze. Omuntu bw'akulaga omukwano omungi nagwo gwegendereze. Ne keye nnyingi gyegendereze. Waliwo omuntu akuwa keye yeeraliikiriza. Kiringa okuba nga omusajja akwana naye nga muganda wange ku lanci akuleetera lanci, ku sapa n'akuleetera ebimuli tebiggwa ku mmeeza. Obusimu bulinga obusimu Kawutoni wakubuuliza nti zonkubidde zino 3 olunaku. N'oluvannyuma lw'emyezi 3 onaasobola ozinkubira ezo 3. We have to be mindful. Weegendereze. Waliwo eyagambye nti nze bwe mpa omuntu nendaba nga neebazizza nnyo. Mwekengera. Waliwo weebala asukka. Waliwo keye esukka omuntu akulaga omukwano ogusukka noga Kaliko wagaye ng'asaasaanya ayiseewo saasaana biki obulugu obukuli gundi. Ekyamazima abantu bamalamu amaanyi. Abantu baagala bannaabwe nga bakaaba nga bali bubi. Ati waliwo abantu yenga essanyu lye kulaba abantu abakaaba, okulaba abafiiriddwa, okulaba abanyigiriziddwa. Waliwo abantu ne ku mukutu kuno kwolaba nga anyigirizibwa okulaba nga mirembe atikula konteyina. Wabula ng'ekimusanyusa kwe kuwulira nti wikibedding bamubye konteyina yagudde mu mazzi. Si buli essimu ekubirwa ng'ekusaasira nti ebeekusaasira, ezimu zaagala kkakasa ddala kituufu. Awo nga bagamba nti buli omu ajja kiwulira. Buli omu ajja kiwulira. Kyova olaba ebizibu bikaaba empola. Mbona vidiyo ez'amasanyu tezitambula nnyo. Tezitambula. Ez'ennaku ze zitambula. Zibaayawukanye ezo. Ezo zikola. Yakubye guuni nti you know, twabagamba abantu abo si bangi naye beetikka obulamu balina agaaso. Sitaani teyabatuma wabula bo bennyini ye sitaani be batuma. Lwaki ofuuka sitaani mu nsi ya bo bennyini lyessabo, tebakyasituka kugenda mu masabo, bo bennyini ge masabo. Tomazeemu amaanyi wenkubuuziza nti sitaani talokoka. Omubi asigala mubi muganda wange kubanga ekyamufuula omubi tekiggwangawo. Ate Katonda abantu abo yabatunda n'ekigendererwa batuyigirize ensinze. Buli kintu ekintuukako mu bulamu bw'ensi eno okiraba. Buli kintu ekintuukako ne bwe kiba kibi ne bwe kiba kisoomooza, nga sinnaba kunakuwala, nga sinnaba kaaba, nsooka kunoonya ki kye nsobola kiyigirako. Nega nti kino kintuuseeko nkiyigidde mu kino. Oli ne bwanziba, oli ne bwandyamu olukwe. Nkeera ku makya neŋŋamba nti ensobi eno sijja kudda. No mu Busiraamu bakyogera nti okola ensobi tulina bwe tukyogera. Ensobi okugikola emirundi egiwerako. Okugwa si kibi. Osobola okugwa n'osituka, naye okuddamu bw'okwata mu kinnya omusota ne gukuluma si nsobi. Naye ate omusota okuluma n'ozzaayo engalo ne guddamu ne gukuluma n'ozzaayo engalo, awo y'ensobi. Kati ebimu tubiyigira kuno kandi kino kiri bwe kiti ne kino kyazze bwe kiti. Bwe bulamu muganda wange. Just be mindful. Abantu bwasekaseka
bwanyiiga muleke. Muleke. Yandibadde omulala n'ataba ono yandibadde omulala ani? Ono yennyini. Oyo leero yazze omulala gw'olinda mulinda olulala ajja kujja. Naye olwaleero tebajja lumu. Mubeere bulungi sebamalamu amaanyi naye nga ge mazima agakaawa.